be abantu nga bo balaba so bano be bola bawo aba aba TV bagezaako omukyalo oyo oyo yawonye yadduse ye metroni adduse amaze n'adduka yadduse nga abalaba bulungi nnyo n'olwekyo bwabanga ze ripota asobola okukola ki okubibuuza obulungi n'abitegeera bulungi ebyo ebyo nno n'olwekyo kyekyo so abantu bambi babo bangi abantu we bali bangi nnyo bazze okulaba kati abantu polisi ejola bakati oma mebembe Mama Lizala okuvimba. Mama Lizala. Peti mwana sango. Oh, deje kalinga loro napita. Mwana lenga eta. Komanda mwana lia choma na kana baba yake. Merci. Merci courage ba petit courage. Courage courage. Hadi ana rangi anaitaki vipi? Merci. Nyoka ver.